So amaro yugaba amanji na chochirunji. Nesukwa chine somero siri muu, wabira yu budo, wabira yu kasana, wabira yu dikampala, wabira. Itegira. So sigami mbu dua etaka tulivuddeko. Bo nzimba wane tuwali etini. Kati wali ate wali etake dina wane tuzimba wu. Doza chiba chiyamba community. Wadi wale uzo pondo si. As in. Nti wachivuddeko wadidole kenda wabari presentinga. Ene nsonga, engeri jetali mu nsonga yange ngo omuntu kiba kizibu kya jivaako zikati ndi ddoboozi lya mutuuze w'obusaabala okitegeera so basabira eddwaliro ngenda basabira ebintu bingi munnange ngenda sabayo ka center ka community center ka abavubuka nga waliwo zi basketball waliwo emipiira abaana bazijizanyira nga basobovugirawo skate okitegeera ngenda saba ebintu bingi so lati myaka emirala abiri okuva kati usaba lija kuba tenga ngeri kumutinda ate mulala nnyo ebintu byo yingiride tusubire nti nawe yagala kwesimbawo sigenda kwesimbawo wantu wonna siri politician sina ludda nze siri wanupu nze siri we na alemu sibirina sibitegeera nebitabo byange bitini tegana njogera endowooza y'omuntu yenna yenna kyeyandirowoozezza tegeera ekigase gwanga kweddwaliro teririiko mbu lyange Mwenza gendo kubeda wano because the BTS maba mpiso wa kubwa nze nzeka buli omuli gena muya ambao ni ochitegeira ya mani kandika ni asoka mavini kwa Galaxy TV uwakola ka video kutiteo kusawa senyo na omu senyo wageza ukugela wagawa nti avala batandikirao wageza ukugela kuna wa imbi vano nisonga wa jesamba wesamba Of course baso jesamba kwa yizo sango litabira kuno yenga techimu kwa atako na iwe china atu ukewe obanga ino mchala agala zala kwa ba inaba chala ba imbi nechuko wa muganda oba sister oba ani oba mwana o bonjo manyo mga sogwe duwali yoko chitundu obe duwali ya italiri munga manji kuchitundu ochegeda yye mwenjini bobiwe ni ya gamba aino ni bali ya gana gamba watankulo nalunga wesize ba mikuano jo banko sasidi kadinze chendiko engeri jendi kumazima niwe nyimiri ya bogo bomo chiregera so sijafayo ani ali ajo kugoberia koze no sijafayo ani agendo juu wakanya ensongeri emu twagala dwaliro okay growner wampita growner kola ne makura kosane growner media obade bagamba anti gravity to pondo katozi kiza Mwoge na bada mwote kubanga tulabe takuli wadeo katiba galo mkulu aviko chakula. Si kupondo kubwa kuzikiza. Ngabe ngami amarwa yu itabalimu. Ede duwa itakatuchari ya gali ili kubiji. Kali wanazima ni duwa yu nituwa wangali limala. Ede ujazimba iso miro. Kuchegira. Kwa liye dakalichari wadino na mkulu wetaine ili yoka. Neno waguru wabotu utunja geti yana uwe. Walu wano waguru wali ilinga parkingi. Ya waliwo omuddoddo tegera nawo wa mukuru Bobi Wine so na utuzimba ekintu ekirala tegera nzimba wano tunalizimba ne ligwa bulungi nemba yita ntuligulawo mbutongole ne tulabanga buli kimuwe ekiri wali tujazimba we somero kuba abantu banyaba abaga of course etaka ndiagala ndiagala nnyo nenze ne nafuna akange nja kabawa ne ekinaba kira ebintu ebitwetaga mu community bingi tegera si dwaliro lyokka we wautandikidde ku dwaliro so etaka eryo tukyalyagalira ddala ensonga eyo tulina ogibeerako ensonga erimu amakulu tujuwa amakulu kati erimu amakulu tukyalyagala okay bampita viki okuva ku viki exclusive gravity omuntu yali viki akuva ku viki exclusive omuntu yali badde kadolaba nze buli omunye namuwuliriza olina wabanga ye kugundi ye anumba nnyo na nvuma nakola ki ngenda sigala nga nkuwuliriza
Uchegira. Era ngenda kuuliriza mukuru we wawo bintu byenabyo byotero gira ambiraba. Naye buza kwali no dobozi lya muntu uze siri yange. Omuntu yali badde yebuza. Nti lwaki mu bayimbi bonna lijja mwami Kyagulanyi abalina ku sente. Wasaze munange abamubanje abali mu lijiye. Naye nze nasaze osaba mwami Kyagulanyi nga bwali omukulembeze. Ochegera kuba ye mukulembeze abala si wakulembeze. Ochegera asu adaba tibavanga bintu baga tulimirirwe gwanga kali njagalono munnange ngabe tulwanirira abana Uganda. Ochegera ada mukuru Kyagulanyi muntu omwa eyavaayo kona agamba omayine dobozi deni gayo yo fena tusinga amanyi kabenze nuko zijendi kaba kubanga yajiriko ndindwa lyo nabadde lyagwa obane ndwa deli wedde tudde mu byaddala tuve mine bya mawulire musajja wayogera ekigambo oyo nagamba tuzimbe dwaliro nava ku district yo naga tugende ku ndala nga yayogera Kyagulanyi neddobozi nava nakyogera edwaliro nabadde lyawedde dda dda ku bantu bamukiririzaamu nnyo yenzo kachiwe namusabye taka n'abayombi badde bangi nnyo teyaracho saba president waffe ne nze ndowooza Bobi Wine nga bwasobola okugamba abantu tetugende tusimbe ebitooke mukubo ensi yonna neggwayo okusimba ebitooke omanyi waavaayo nagamba tugende tuzibeyo ekinya ne tuteeka mu ttaka omanyi oyinza osanga ebigundo ezimu nga ebinya bitini kuba alina amaanyi mangi bwakyogera wano e Kampala naga ngenza embaali ebinya bimbali tulina obiziba oba nagamba tuzimbe kino embaali oba ssomero ng'abantu abali bazimba private hospitals ye ayinza olina obutakwata mu nsawo ye kwatu bamukkirizaamu era bamwagala nnyo so kati nagambye oyo alina eddoboozi yaman ono karo yabuza ekibuzo nebuzo bibiri ekisooka constitution ya Uganda egamba woba ogenda zimba ekintu kyonna nga kiri public olina saba lukusanga osabye government stabuwa yasaba stabuwa yasaba private yasaba kati... ane kino private era tigenda kuba private si ya government olega mulimu ebintu government byesoo gana government esoo gana main road ojikola ne government esoo gana kubo lyambuka wodikola okitegeera kati so munnange ebya constitution ebyo nabyonna eba diversion gyoyagala oleeta ekintu ekikulu kiri nti twagala ddwaliro since kiba private kitegeeza president oba Bobi Wine president w'abantu abamu ye ayinza okugamba ye nga ye Bobi Wine since ogambye kiri private ye takyagala kati waba takyagala ensonga lwaki tuli wano ensonga lwaki mbalese ku ttaka lino okitegeera kuba tanna respondinga Linda ko omukyalo ono mulaba mwagala nnyo munnange naye ze nkwagala nnyo kalo yenzoka kikati engeri gy'ata respondize kubalaga tali interested okitegeera ensonga lwaki nze nkutta akanga akatini kano ngezeeko kitandika teye wana basobodde kale waba ettaka litumye anandeeterayo mutayimbwa naye guba gumu otegeera era njagwaniriza era kyovaaza ex yatugambye mbwe ebintu byewaleese bizimba toyi ne toyi nazo tugenda zizimba kali nkulayirira tugenda zimba buli kintu ekyetaagisa community okubeera okay kwa olabae olaba mbizinga mu bizinga waliyo abantu boonoona mu mazzi ne boonoona wa oba otambuddeko ku bizinga era abachairman b'oku bizinga luwe besondasonda ne bazimba toyireeti naye nawo ngenda tuuka okutoyireeti nino zizimba infact kwanza nyimbira mu bizinga n'otuukayo obutwa ne lukwekyangu nga tulina wodda otegeera kati ne ku gundi awo nja tuukawo nazo tugenda zizimba toyo ezo okusinziira ku mwami Edison yagamba mbu wakoze stanti bakwogereko kiyitewo mbakwogeddeko kimala era nandibadde sikiriiko right now nandibadde siwaddeyo ettaka lyange singa stanti ate nga ngenda dizimba ekyo nkubuulidde goge mazima ga Katonda omujjanjabiramu omuntu olowooza bagenda tandikira ku sente mmeka mu ddwaliro kisinziira era ekirwadde ekikuluma naye nga bwe nagambye abakyala babusa gw'oveeyo n'ofuna olubuto lwoba lwani alukuleetedde oli wa ddembe okujja wano ne bakukolako ekyo kyongera kwewaayo amazima ga Katonda temulowooza mundi mumawulire siri mawulire amawulire manyi okugakola embanja alagakola uzu billahi mina shaitani rajim bisimillahi rahmani rahim alhamdulillahi rabbil alamin ze ajimiti omusomi w'ekitabo era omusomi w'edduwa nkosa kyoto kino ekyoto kino kiba kitagombolola lwaliro ku kyoto kuno kunyambira abantu bange buli muntu yenna alina ekizibu kye ojja ku kyoto kino n'osulawo akabaani naye nkusabira buli alina ekizibu naddala mu abali e Bulaaya n'ompereza amannya naye nga sula mu kyoto kino naye nkusembera edduwa naye nkuggyako ebizibu n'ebiba bikusumbuye amabanja gebakubanjiza gonna gwe yalema okufuna okuweebwa
ajimiti nkuompereze biwandiko bina byomperereza ngo liye bulaya mbikwata nembizinga ne mwandika kapapra nembisula munyanja nensaba Allah gwensinza asumulebe biba bikulemere awafiza ajifuna alimedo funa msajjo munyanja amufuna sange ba ku namba 0752 98 15 15 ngabo twetwa soso kulowoza okufuna ettaka era tugenda lowoza direct tutandika omusingi ngabo ensobodo bayita nembalage ettaka era ngenda bayita ku time y'omusingi tulenga tukitandika. Ekibuzo kyange ekyokubiri abantu eno si pressure because abantu abasinga adde bagamba nti oyina ennyumba oyina amataka ewalala lwaki tobeera example than okusaba Bobi Wine eno si pressure anti ensonga lwaki nzize wano otegeera ate president wammwe saamugamba mbu azimbe eddwaliro namugamba contribute nye ku ddwaliro tegeera namusaba ttaka ze nendeeta seminti kitegeeza ki Chaffin, what do you amber fifteen now? Interviewed to be a few years. I'm afraid of Fred, including Monte. Yes, sir. And the two tongue began a baby with the baby. It's so car. I want you and Tobacco, but the Muni Dagara Navy that I have because of one and Machala Babazala. Oksingo quite a thing that was embedded by the guy I got with the garden because why should I got to send to the system? What do you against them? What a movie because they were complaining. What do you against them? What a movie? When Tandy Gano was singing, we're going to grow colors and tooth. And you're going to send me to one. No, what did you get up with your saint? Bogunas, Mamma. Bobuze, in Quagalano. Tokanka, now, what a wound. Rishi, I'm going to okay, gravity. Which is the machine that I said. And Colagana, you, Bobi Wine. Wherever Chi Yanga Chak, we send in Zijan as soon as it was. Quan in action to change the Kuan. Echitaga sent in Kuyan. Let a rich and ali day, seeing Namon to win Jagala Kuba, Erasivagam with a Muron, Avagal Muron, Muron, Navagal Kuronda, President Musa Muron, Siri Kuruda, Echirala. Ogena Gena could be fifteen or seven centers of Zindu. I didn't know that in a so can end up with Wepanga. Navan, Jagina, when he was in the child. So, Sija Gedan is a Vida Balaranga, and you want to win you the way to finish it to you. As I go in the other, and Quan is a new thing. Procuramuka video, go against the Wabu Wayne of the Semiti, no saying. No Indian property on Sagan at a quadrix. Singa Bokumachana, now one Nagana police in Akuropa, Nagama Tibakuno, was selling the quadrix. Baba chiagala inzo wachi tuwe wano. Echibuza chokubi. Gravity gwe munti yomu. Ogeno wa Bobi Wine. Enkia tukwa mwa President Museven. Oli double standard. Opule inge no pule ingi. Ewa tuka wa uwa. Uwe kala nguwe wa. Kupana nili ya uwa. Kale gwe mkulaba ukuko. Chino chendiko. Chitegeza aji. Omula mkosi jendiko. Mbi? Mbi? Saidi ya vantu. Ola bali President Museven. I know busobozo kugina mbuli. Sili ejanjawa. Bobi Wine, I know so was going to see the Angela. A genu genu Kuran, Yarako Munk, what Munk, what a chin to Chenwan, ya cham, to our one see. Yes, Ugarachi, but Nabantu. I want to Vambana, social media, Vasasura sent to Kuyomba,
bona bali byayini isi bali mabega wachi ntu kino okusegera soka kino kino kya abantu tekiri ko ludda yama uko watandika kozi yenu birungi kibi ofunye mu ngabwe bwa bitu omuntu sinafuna kirungi kuba edwayo je lina imirirawo bwe lina imirirawo nja kuba mfunye kirungi njo jite yantu bagamba ati unadala ku social media abantu bangamba ki bagala dwaliro omulamu gwa dwaliro ekigambo kiwa twagala dwaliro teka kati wagala bangambe muki mutetuli zimba buzo mulala mulala muze ok sina wayo dwaliro tegeya mujja nonya abakachi ngomba nonye baka gravity agala dwaliyo wanochegera nikibuza okay enkola gana ayo muntu ayinzo kwebuza ne Bobi Wine eyimiride tyo nakulwa lero ni solid nga ili dobozi ya abantu Bobi Wine nange ndi dobozi lya mutuze katye maye chintu chende ko chitufu nayi mwenyini nyini cha rani le banga lyonna edwaliro mulire chiruddu kino engudo nange chindi kusina vaku mula mwago tutambulira wamu gabo luganda bapolitishira libo naye tibuzo kimunze nganze otambula nyone prime minister lati mutobanga yoko mu mugamba ndikwa gabe dwali lero sabara tenga yomu kubali ndikwine tugenda mu mugamba luseke kusomera kubagese cyo ana napuka prime minister ninge ndi wamu 7 yagamba uwanda be wamu 7 eh that means asoka prime saka kuzo nwa prime minister asoka mbache ya manyero sibu nenja na nyambuka au naitira buyitizi yomu mukuru cyagulanye kwana yimu gundi no tabanono mwana kalimanya nageno tuke wa president musebe ngeyo nampi service yo era nabo mungu aliba nyambi ne ba contribute ni just sanyu kera ndi vayo nti bagambe prime minister ya nyambi wa ati ya lese kino nezi naba sente enkalu ndi zibagamba era nzibanjulire mu rujudde bagambe president musebe yo wa prime minister wa Bobi Wine ne Bobi Wine munyinyi nyina so kumpa echi ndu musipio Banachi de tiranja chiba andulira batere ku tebu mbaye baganda manyi Bobi Wine yakiriza kino president yampa bwati gundi yakoze bwati ya bibanda wali we yagambe mba abantu basenga bakuwagira lwa music mbongo okola bino ebintu byonna byonna byaita stand wachi no from nyimba enyimba sizirina enyimba nyingi ze music tege enyimba wezi mpaka kuulia vwe luli ndongo weri ate tugenda bela ku ndongo yo kamunyanga ushegera so tuina nokuba ne kubirala ebiyamba community echange kisembayo gravity otandise okukola ebintu bino omuntu yebuze nti oli kubanga planning la retirement yo olwalero because edwaliro sijja ku retire njja kufa kufu time bweri betuse because genda poa toroza mwira kera ku machantu ntulao nga sina chenkola nebwe nava mbitu mu bidongo njia fune chila chenjo kukula. Kusegele. Umutu wa gama choli kupewe ya gavumita mchamu. Awa mchamu emirudi jona jona. Zambo govu. Jona jona kuwati banda pa mkuna government. Umukulu gravity. Nisonga jota andi seno ya abantuwele ya abatuze. Singa abatuze rumu beku ngani. Mwajie wone wa gamba kusinzira kudwali doku gambi ugenda kuza akuma sumo. Wa gamba we simbe uba chikiri. Ejo sigenda chikola. Ejo chote chiri mumu programu zangi. Sibiri mwe vyo vyo kwe simbao kwe bitao vyange tibinzi kiliza na kwe simbao it's a private hospital na yate olaganti olisonda busonzi olikuruseke lisigaderi lioli ya abwa na njini oba ya abantu ya abantu edo yu ya abantu suwachi ndi songi kwa bulimwagi nateka kwa mkono mshiki Gravity engeri jota kera kumacha no government campaign yedwa lilo campaign tokuzizo wa dosi likirishye weda nkulinda campaign yetaka lino bazimbeko babula no soka oyite eri bali bona ne bagana then one enone janga last resort tokere kumacha katima ne kanafuwa no gamba ha itakali ange naliwa sigenderedde nsonywe tukisoboke kutuka unze munayi zondaba bononyereza ku Gravity omutujju omutuufu aba wa kigambo kye
talimba tawana teyekwekereza that means nekino kikoze nkijja ku mutima yensoka lwaki ntute time kirowooza ojegera sikedde sinali bade kitandikira ululi ojegera mwata batandikira ojomba winanditandikira mwakalimba wadde ojegera naye ntute time tani kirowooza nenda bachi kiyamba tekwangezeza wana wandu si wanene nnyo ojegera twetageddwa yo ngalinga kuwaneka tegera wanunga imbabulide 10 ku nkaga tegera kantu katini tegera so ngawadde yo mulo yange baneba bo bachimani ko baliyo kenacho okuzimba wale dwaliro baneba bo kada rebe basingo diagala tenga ina gambi fa bamutwe sobola tegera so kwetika nengendo ba Dubai ne banjanja bireyo nate muri muna abantu ba tegera buzo muchala agalo zala anga ataina taina taina busobozi bugena gena paka chino nali mwena dimutera wana oyogedde kituufu akunga abantu ndozi yedene nyo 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 kuba ina ogera ne mu America bavayo tegeva kufa abogera ne chikoma wana so kati kwa baso do kunyamba mukuru chagulanyi nankungira ku bantu ne tujja ntustula I'm going to go to the house. Ero laba cha bugunjufu okuteka family mbintu bino. Buli muntu wa dembo kuba nendowoza ye. Tega nobusungu bwe nentegera ina buli kimu. Teri gwenyeza kunyega gana mtu kogera kintu kya yagala kyonna. Okitegera. Kati abo bwe batyo. Ero bale kala yabo. Manyinga ngo ina matu ovuge kintu. Watu nakitusa tebamanya mugaso gwacho. Nebo kina atu katayi mungetusi. Bajja aba benyi be ku mitima bagambe wagwani. Tegera so abo siba ina akobuzibu. Tuli ku mission. Twagala dwali sagala nyo diversion munji nyo mbulaba naye obutebute naye mbwaku akasente gwa kula diversion lakwa yo lukaga oluguza abuza bu government ya kocha yao anayi mungu na nyamba ndo funa so anakubira wano mbaku bichi ngabo iti nyimane naye sina funa sente ya muntu yenna kino chikunze twa government ko lukaga no jozi mbe kataka bwe kati tugeza ko buza buza sente au ugeza ko kola accountability mpola mpola Choka amato wali mgovernmenti wa siru. Boba la banga wali wasoro kaga. Wanaenda katugula nkota. Katua inza jito jio. Wanduwa inza kuwa wasi milioni kaga. Kuhine basa jetuwa kulava na ayo. Hei, yali basa ni milioni satu. Zari satu. Kwa mtu wafayo. Baku wa senti no uungu reo uya yota tegira. Tevite gerekeka. Mbuwa bagamba. Vino tevite gerekeka. Wadie ilinu gama. Lina vino tevite gerekeka. Hebye duwalilo. Okay. Kumaliriza. Atetuna hapa kumala.